Kama ni hiyo. Oui, non, là, bah, bah, Manager. Allô? C'est tout différent. Je sais que je ne vais pas être un peu. Ah, bah, va, amanya nedobozi bampita Jimmy Evans Kaizi nzo mukuba service providers ababadde mu kivulu kya Vumbula kibadde kya naku satu kya tanikanga satu mulumu kiweddenga satu olunaku olwa leero ensonga enkulu ekivulu kya baddemu abantu bangi nnyo security ade nnungi we wawo wabaddemu obumulumu obwayisemu konenga kyadde kirungi sound yabadde nnungi n'abantu baze batuwagidde mu nsonga emu oba endala. Umukuru ngera womanya ibivuru bya Uganda tebibulamu babbi ababbi baveyo gye bava gye tutamanyi ne bayiteyo wansi ku nyanja ne batugwira ne as far as such security yabaddewo ya Imperial Event Security yakoze omulimu gwayo era kimanyi polisi y'obuyuko yoba yengeru ejjudde ababbi abenjawulo bantu abamu bakabye nga bintu babibabuliddwako naye so security yajjeyo omukono gw'ekyuma
ne kwata buli yabadde kisenyigide mu bumenyi bwa amateeka tuulide konti abantu babanje ensonga enkulu by the kanjogereko bivulu promoter mwami ono yatandika bulungi ensonga evumbula Uganda n'olwaleero kakati ekivulu kino ekituuse guno mulundi gwa kusatu ng'abantu bamubanja ne wano wetuyimiridde nannyini kifo kino amubanja venue owner amubanja security ya uba emubanja in fact ne ku lwokutana ekivulu kino kyali kikansoling dola nsonga nti omukulu yayitanakiri yalinga poliisi naye ng'abadde avuddeyo bulungi emulundi ogwasooka ogwokubiri naye kati agenze alemererwa so kati tetunnamanya ki ekimuviirako ekyo oba expenses oba buzibu buva ku ki abantu tebasasula ki abantu basasula naye kati nganza zaamugoberera buli gye mbadde ndaga alina ensobi egi era njagala bw'aba ndaba obanga n'alaba eggulu lino agenda n'agaba complimentary ku baana ba university ne bajja nga bali mu 10 na 10 revenue nejje yimirira ku mulyango ngerowooza akoze naye nga takoze aba stage babbeyi ekifo kya bbeyi at the end of the day n'abeera nga ate abantu abasasudde sente okuyingira batono okusinza abalimu y'ensobi gy'akola omwami oyo wavumbula so singa abadde akola ekivulu nga kiri corporate bulungi nga tebiriko ebyagaba complimentary baana ba university osanga singa mugagga n'okusinga waasuubira y'ensobi weeva muganda wange abantu basasudde nga mmeka okuyingira okuyingira kwabadde kwa 10 ennaku 3 nga buli kimu kwekiri oyingira noonya n'okuswera nga omala okuyingira munda twabadde ne kampuni ezisuza abantu ng'ate yomayo gikiri yalinga lwayo oba okitegeera nga yo gisasula lwayo n'osula ne bakusuza bulungi ne bakukuuma ate okunywa okunywa nako kwabadde munda naye mwabaddemu flexpay nga bia 12 era abantu baavuddeko nnyo baavuddeko nnyo abaana baavudde Kampala ne sente zaabwe okunywa kwabasingidde endongo era bwe twatuukidde ejjendongo n'ezikira nga nannyini sawundi nexus event singa abanja ne bagijjako ate bwe baamukiri alinze ate bakanyama ne bamuwamba nti tojja kuba nga ffe tebanatusasula era jja abantu baasuze mu nduulu zokka nga tewali yadde nga tulinga bali kulumbe infact ne kulumbe baabadde batusinga lwa nsonga kulumbe bateekawo ke ebidongo mbejja nawati Juanita Lalobo nga ze manager w'ekifo kino Neonest ebujowaali ekifo baakitegeseemu ekivulo ekyavumbula kyabadde successful era buli omu yanyumiddwa kyabadde kya nnaku 3 ng'abantu abakyetabyemu baadde bavubuka okusinga nga baagala kuvumbula ebirungi ebiri mu Uganda n'okunyumirwamu awamu buli omu yanyumiddwa abantu bazze mu bungi wano twabaddewo n'abantu 10+ oba abantu nga 12 abantu ekifo bakisiimye bulungi nnyo lwakuba okusomoozebwa okwabaddewo nti abategesi tebaatuukiriza bulungi agreement ze twabadde nazo ng'era nga tusaba batereeze agreements basically ziri ku payments kuba ffe venue yabadde clean yabadde nga eri ready for the event era nga agreement yabaddewo nti okusasula balance oba okumalayo sente kubanga deposits zaali nga woogamba nti omuntu okoze naye ebbanga omwesize naye ekivulu wekyawedde abakulu tade tetubalaba nga tubuuza kigenda mu maaso so kwe kutuuka kwene ensonga era kale agreement yaliwo nti baatuwaako deposit entonto naye 5,000 nga balance wakusasula nga event the second day of the event which didn't happen so mu agreements zaffe as the venue tukuwa space netukuwa parking for your other service providers netukuwa amasanyalaze netukuwa of course clean washrooms water supplies so I mean water supply so and basically okuwa good experience as Neonest okulaba nti bagesi baffe bali comfortable cleaning babadde balina gundi abantu baabwe katiimu eyaffe yabaddewo naye neyaabwe yabadde eyina okukola omulimu guno lwakubanga tebaakoze bulungi oba nabo tebaabasasudde so my small team had to chip in which was not part of the agreement so mbadde nsaba nti
management of Vumbula itukirize chetwala gana era tubere fena nga tukola towards and asking the power. A police enjeru atulina aba organizers be chivule cha Vumbula betukute nga bano kigambibwa nti tibasasudde ba service providers basa service providers ba bouncers nina nyini kifo kyennyini ekya Nile Nest naye tebamusasudde. So tuwaina wa mkadukulu tanisopola okunonyereza kwaffe ku nsonga eno naye waliwo ebigambibwa nti bo batekawo ebivulu bino nga balina ekigendererwa. Ensonga polisi ensonga tugiyingiddemu tulikola okunoonyereza tulabe ekigendererwa ki ekyo kyaba nakyo wataddeko ekivulo ekyo. Ababanja balinga bameka? Ababanja bo enamba sijja kusobola kujogera kati kubanga izo tataganya okunoonyereza kwaffe naye nga bo bawera. Baddukidde ku polisi? Yes, ababanja kulika baddukidde ku polisi nga manager w'ekitundu ekya Nile Nest omukyala ayitibwa Susan. Mulanga gwa polisi eri abategesi b'ebivulu tuongera okubagamba nti we mubanga mufunye abantu abali mu abantu bemutegese okulaba nga benyigira mu supporting ebivulu kangambe nga ba service providers bano ba bouncer mufeeyo nnyo omuntu alina mu buvunaanyizibwa obubasasula okulaba nga tewabeerawo embeera embi. Police in Njeru, we have three event organizers of Vumbula who are alleged for not paying the service providers, including the bouncers. This event of Vumbula happened at Nile Nest Resort here in Njeru, the Ukwe district. So these three are in custody and investigations have already commenced. Our to the event organizers, we are advising you that before the event takes place, please make sure that you've cleared all the people who are involved in these activities so as to avoid such instances of deaths. Charge. When we slope, what do you want to do?